Busoga ekwata kifo kya kusatu mu ggwanga lyonna ng'ekimu ku bitundu ebisinga okutawanyizibwa omusujja gw'ensiri ng'okusinziira ku bakulembeze mu magombolola agakola disitulikiti y'e Bugiri abaana abasoba mu 100 be bafa omusujja gw'ensiri mu buli ggombolola buli mwaka. Omwaka 2023 twafiirwa abaana 239. Omwaka 2022 twafiirwa abaana 228. Omwaka guno 2023 twafiirwa abaana 54. Batukoba nti ekiva ku buzibu obwo nti musujja gwa nsiri aye ni service ntono ino. Tulina obuzibu nti obulezi bwida buli mu kwota lwa myezi 3 aye obulezi obwidye bugwawo mu wiiki 2 olw'omwiduzo ogw'abantu mukuboka emungi ino. Kino okusinga kivudde ku bujjanjabi obutabaawo mu lawiro gwa gavumenti era kyekiwaliriza omubaka wa Bugiri municipality Asumani Basalirwa okutandika kaweefube ow'okuzimba ennyumba z'abasawo ku ddwaliro ly'e Naluwerere Health Center 3 okwongera ku buweereza obw'obujjanjabi mu bantu. Ono awerekeddwako babaka banne abasobi 20 ng'omukozi w'ekikolo eggwanga olukulu Anita Amongo akiikiriddwa omubaka wa Butyope East Moses Magogo ategeeza nti obuvunaanyizibwa bwa gavumenti oluusi bugisukkirirako nga basobola basaana bagikwasiseeko. Nti gavumenti erina ebigisoomooza bingi naye ate ekikulu kiri nti ensimbi ze tulina ng'eggwanga ziyinza okuba tezisobola kumala bizibu byaffe ebyenjigiriza, ebyenguudo, ebyokwerinda, amasannyalaze. Ate nga kituufu gavumenti n'ebyobulamu eteekamu lwakuba nti oluusi kyeteekamu tekimala. Kati bwe tuba tusobola okwekuŋŋaanya nga ffe ababaka n'abantu abalala abatali babaka ne tusonda nga lwaleero bwe tusonze ssente ziyita mu bukadde 10 tusuubira nti tuyinza okuwonyaako omuntu omu oba babiri oba abasatu. Omubaka wa Bugiri Asumani Basalirwa ategeeza nti buno si buvunaanyizibwa bwe ng'omubaka wa Paalamenti okutandika okuzimba ennyumba z'abasawo ky'okusinziira ku bwetaavu bw'abantu bwe baweereza tebusobola kulinda gavumenti. Tugenda okwesanga nga sekita y'ebyobulamu omutemwa gw'ensimbi gwe tugiwadde mutono nnyo okutuukiriza obwetaavu bwe tuyina ng'eggwanga. Kwe kusalawo kola karambe eno gye tukola si buvunaanyizibwa bwaffe ng'ababaka ba Paalamenti kuba gino emirimu gye tukola gya central government si buvunaanyizibwa bwaffe naye ate tosobola kulaba nga bwetaavu bwe buli n'otunula obutunduzi kati omulimu tugukozi era gutambudde. Ensimbi ezisoba mu bukadde 10 zisondeddwa mu buliwo ku bukadde obusoba mu 200 obwetaagibwa okuzimba ennyumba z'abasawo ku ddwaliro lino. Bwe tweyongerayo ate bo ab'obuyinza mu disitulikiti y'e Kayunga baliko abafumbo 2 be bakutte nga bateeberezebwa okuba nga bayokyezza omwana waabwe engalo ng'ono nno bamulanga ku bbanva.